Michael Kagezi ye mzadde w'omwana amanyiddwa nga Pius Kagezi eyabulidde ku ssomero lya Chivas Junior Academy Kyengera gy'eri amutute mu kisulo okusoma. Kati eweze wiiki nnamba ng'omwana ono talabikako. Okumanya nti mutabani we yabula, Kagezi yali agenze kumukyalirako ku ssomero. Omwana w'asome wiiki emu bankubira nti omwana yabuze. Kati awo mulayi wezamula mulayi yembe. Ono bw'atyo yasaba ab'essomero bamubuulira omwana gy'ali wabula nga babalaata bubalaasi ensonga ono yazongerayo ku poliisi. Naye ate sifunye buyambi gye bali nti oba tunoonye omwana oyo tusobole okumufuna. Neŋŋenda ku poliisi, poliisi nayo tenyambye. Kagezi agamba nti ku poliisi gye yaddukira tanafunayo buyambi, ekintu omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luku Esigire kyagamba nti si kituufu. Omwana n'ovaayo n'otegeeza abazadde nti abuze, oba tuyina obulazi obulagajjavu nga gwe nannyini ssomero ne management yo. So n'olwekyo awo wonna administration ye y'essomero yonna eri mu kunoonyerezebwako. Kagezi alabye tayambiddwa kwe kwekubira enduulu wa minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Seninde. Oba bamusaddaaka kyesimanyi, oba yatambula bwatyo bwatyo n'abulira eyo simanyi. Saba munyambe omwana oyo alabike. Gye biggweredde nga minisita alagidde poliisi omu kitundu ky'Ekyengera ekwata omukulu w'essomero. Essomero lyennyini terifuddeeyo, bw'oba bwe bababuuza bw'obakubira amasimu tebagakwata. Noolwekyo nsaba poliisi etwale obuvunaanyizibwa ekwate bannannyini ssomero bano basobole okunoonya omwana ono. Banabanga ekyo tebakikoze, tujja kufuba okulaba nga tukolawo ekirala eky'amaanyi, kubanga tetuyinza kukkiriza amasomero bwe gati kubeera nga go gakola bukozi ssente mu kifo ky'okufa ku baana. Twogeddeko n'omwogezi w'essomero Florence Kaswali n'atutegeeza nga nabo bwe batatudde ku nsonga z'omuyizi waabwe yabula. Kola kyonna ekisoboka. Twagezi eggulo twabadde n'omuzadde twatambula naye tukka police stations around here. Kati olwaleero omugenda okuyingira police station yalabadde nsiza ey'ekiwiiro era ngamba ngendene ku Entebbe Road. So where I was going to proceed to. Akulira essomero George William Watuke atubulidde kika ky'omukuumi gwe balina ku ssomero lino. Okubula kw'omwana ono okuva ku ssomero kuleetawo ebibuuzo bingi ku by'okwerinda mu masomero. Ensasula buli kimu